mweba jamaa masalaka kumfi sakar chikiki balese mwebe balese okuyingira ti mwakola zambi ki okutuuka okubaki gamanti mwe mugenda mu wali yemirira emirala guno ti bagenda kudambalya lam nakum minal musallin batulanga butasala chiche kya bagano kusala mazikite mwaka inawo bikini biri kimu kyaliwo nimugana buganyi ti لا إله إلا الله ما سلككم في سقر قال لم نكن مصلين ولم نكن نطعم إيه تواليكم سينغا تتوفى كوباناكو يبين تبيبيري بيبي تليت الدماء كاتوا بوتا سالا نو بوتا ليسا واناكو كتي جيزان دي موالي مجيري غاني موالي مجيري وكنا نخوذ مع الخائضين وفاجيري غيرو السلام وتوامي رانغا كاتشاي الله نغا فاليادو ناديا mwite bannamwe bwe banywanga nayo kyayi sanadi ozabaniya tubayitire abamanyi okuseesa bamalayika ati kati ffe tubakolere ki gurumulo teguyingirwamu teguyingirwamu gwe bali batutte eri mu jahannama wahutwa maani yani mubalise ku sakari nti kale swala temwasalanga nti muyinza butyo buti eno tebabaga nti eno mu ggulu ffe tuli ku swala tibyonna baba bitusomesanga nti kiki nnyo kiki Obamu ina yi kilala nti nkugambye tuswala na lugezigezi lwa butaliisa banako ati ne tusinzira oku ne tujerega abaseeka tujerega nga mutwegendereza wakunna nakhudhu ma alkhaidin buli we baavumiranga abaseeka ku tiktok wetwateekanga essira oli naateekako ne kuki airtime ke naateekako ne data ayunge seeka n'embizzi Mujja kyejjusa bujja kucya. Allah. Yano linakweza. Seke mbizi yo girabye. Ndingirabye. Mutulunje mbizi. Anti watugaye tuzirie. Eh kanze kasandi de yakuchifananye. Gwerira dalirie nteme. Wakunna na khobo ma'al kha'idin. Twalinga tuvvola obusiraamu n'ababuvolanga. Ku TikTok. TikTok. Ojja kutokota. Obato uya muka tokota. TikTok. Chijja kutokota nga si kisaanikira. Sisi ekitegeeza mu Luganda. Ndi TikTok. Chijja kutokota nga si kisaanikira. Ndi temumanyi Luganda. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح وكويس جميل الله وياتفوا بكويتا جموي بنتوي بيقول وسبح بحمده يقرأك سبحان الله وبحمده يسجمي دي الله بيبي بيجامي بمنوير زاكو يبي بيبي أيقال سبحان الله الحمد لله okumanya bikulu bikulu ate Mungu atasasira kuswala y'omufu gw'olina byeyogerera muswala y'omufu subhana oba tewajyogera Baga subhanallah tamla'ul mizan. Wabati wajogera teri yagenda kujikuwa. N'abasalira bonna bagandu. Wabati wajogera mbulamu. Ate bihamdi alhamdu. Tukuwa alhamdu al-fatiha. Al-fatiha tukuwa bili yobemu. Banulinda kubwe bana jamurujia. Okumanya al-Fatiha nkulu nnyo nnyo alhamdulillah yojolaba nkulu nnyo ti basiko lokungana bagandu wandika amanya ne wandika amanya atano ne bagasibanga ekiwagu ne bagamba al-Fatiha lahum abobo nabagabane eyo ah tebaina budi obaggo twala ko gairil maghdubi alayhi yajjawna atala ko wala dhalin awala omlala akwata ka amina ata amina sebu si Qur'an ya kana kudwa amin iyo si Qur'an kebiru la oba mwekaji
akawandika mu Amina bwatafunye atafunye alenge jiro kundi api eswara yabafu ntuwa olumbe gamba olumbe wasabbihi bihamdi gwe yesigamidde ku Allah yitiriza nnyo ebirungo bino ebikunyweza inki mukaaga musumali inki mukaaga okunywerera ennyo okumwesigamirako okw'amaanyi uyita mu tasbihi subhanallah walhamdulillah allahu akbar ebigambo ebyo biri bisatu basahaba nga bamaze okwemulugunya nti dhahaba ahli dduthuri bil ujuri abagagga bagenzi n'empiira yusalluna kama nusalli basala tusala yasumuna kama nasumu tusiiba kyekimu nabo naye batulekedde ku pointi emu walidhalika falyatanafasi lmutanafisun abantu balina okuvuganya balinamu kye bawulira nti babalese kiki weyatasaddakuna bifuduli amwalihim bwe bafissa kasente bakasaddaaka batulese ogwo musango batulese gagga batulese yaga ndi mwesirikire mwe mulowooza allah tayinza bawaayo kyemunasaddaaka kuvuganya bajjama bali abagagga n'abagamba njagala mbabbireko mugenda okuvuganya abagagga nabo beewuunye buli lwova nga mu swala eya farada subhanallah emirundi asatu mwa alhamdulillah asatu mwa allahu akbar asatu mwa okiwunzike dawidi tiri yajja kubeepankirako okujjako ng'akoze kimukoze ki baba bali awo nga kyabaavu beeyagala nakyo abagagga ne bakiziga nebaga ya rasulallah bakitutte nakyo azifu ng'alinga inibriefu ng'obadde okebedde eri munda ng'alinga agaa nti abagagga tebalina budde bwakyo oba kitegedde gwe tunuulira omuntu nga mugagga ddala nga mugagga alina obudde bwakyo gwe kujjuma ajja leeti ati yasookatalina musango yasooka okufuluma wabula ye avuganya nammwe kubanga ye ajja kukola ki ajja kuwaayo mwe mujja kumutegera wa mujja kusinkana yite emitala nange mbite emitala tusinkane gwojja kuyita mu subhana zo ate ye ayite mu sente ze nti omwavu ye afa ki subhana naye atera abaofiiriddwa tosaddaase ate n'entasibihi tozikoze laba omugagga bwakamazeemu atudde n'asaddaaka ate n'agira ki era naffe fenna tukimanyi bwe baga nti bannaye tetulina z'amasanyalaze era mulina bwe mutunuulira mu kifo ky'okudda ku tasibihi zo ate otunuulira haaja ate haaja agenda akoze tasibihi n'ekinusu n'akiwaayo gwe n'osigala nga bwe wazze timwagala tasibihi olumala tuli ku mikolo waliwo abantu ababawa abodde bwa tasibihi ensi eno tasibihi naye gwolowooza omugagga bamukodo kale bugagga bakodowalira nnyo bakodowala naye abagagga nga balinamu imaani bye bayimirizaawo gye n'emizikiti guno omuzikiti olowooza abazimba emizikiti mu uganda baki gw'olina kusongawo obusonzi ttaka nti awo musimba oluwaanyi wanawali ne bakutiramu masijidi ewedde ate naye n'otagisaaliramu ate gwe luwaali yawaddeyo ettaka noga kasanabawa ettaka balisinziira okwo abantu basaalimbidde kuzigwa kasanabawa ettaka musaale buli asadde mba nsadde muzeeyi nayinigguka ng'agenda mu katale ejjuma etuuse kiki nti eri abaana basaala nabawa ettaka basaale aye nja kubawaekibanja kyegindi naye ngenda kubawaakoki mbuye tasaalanga babibanja subhanallah baleke batuwa amataka amasomero gonna gemulaba agekisiraamu gali ku ttaka ly'abantu tubasabira bakadde baffe basaale baleke kweyunula nakuwaayo ttaka ate bwe waayo ettaka te n'osaala nuuru n'ala nuuri
agambye weesigamire oyo omulamu atakolaki tafa naye yitiriza tasbihi subhanallah alhamdulillah. Nakugambye nti subhanallah tamlau lmizaani, kigambo ekyo kyokka ekimube ekitikijjuza mizaani. Era hadisi negamba subhanallah walhamdulillah tamlaani, ate ne bwobisiba bibiri era bisigala bijjuza ki mizaani. Eno nze njirabanga ekidomola. Ekidomola kya butto bakikukuza liita azaabiri nga kijjudde naye nga wasigaddeyo space waggulu, okitegedde kapasite yakyo baleka yakatundu akatajjudde. Era naye bw'oba okigula, okigula kirimu ki tengetenge, naye ate bw'oba okitaddemu amazzi okiwunzika nako ne gayingira ne wano ku mukono n'olyoka oteekako ettooke, okitegedde. Kati subhanallah alhamdulillah n'obigatta bibiri obanga awunzisa ekidomola n'onyigako ettooke ojjuzza nakali bagitanga jjeeke jjeeke, oba okitegedde, ojjuzza n'akabadde akatali ofiisho. Bw'osiba ebibiri nakali kaba kagize eki obitegeera Allah. Kakati ka nkuzze mu by'emmere, bwe muba mutusenera emmere ku self service ogati seeka yesuwani ejjudde, naye nga ate waliwo ki ku sipeesi wekyasobola okuteeka kaninonyigayo kumunaka tenajjula bulungi. Kanaye bweoyogera subhanallah alhamdulillah tamlaani bijjuza enzijuza eyise ku eri entongole bannange egenda eyiika. Kati ate mu maaso waliyo ekifi ky'enkoko eno etatonnya mazzi, noga nti gyotandika okulimira abaleese essowaani eziteyamba, ate layini etambula, ate enkoko ojagala, ate omuceere gukoze ki gubiseewo. Subhanallah alhamdulillah wonna byegasse akasowaani kaja, ky'ova ogaa nti eyo enkoko njja giteeka mu ki andi teriiko katonnya banaayoza ekifo ekyo n'ogenda nakyo buno buli haamu n'obuteeka mu nkwawa otambula nga kamunye tebudde nkwawa, ate maaso olengerayo capati abadde ku mukolo eyo gwe basindise ngaegidde mu kifo kya kazi yakatadde wano mu nsawo ate tannayogera tayagala mukisa ogwo agenza kusituka okwogera nga ekutte enderiero bwavubunobyensomesa sibu byetubeeramu byetubeeramu eyo nga twatambudde capati oziraba mu maaso ozaagala, ate cupa soda obulaba mu maaso obwagala, ate eri waliyo waliyenge n'ogamba abantu banessuwaani basazeewo okuleeta buno ettooke kweriri, ate ebbali era otaddeyo ki omuceere, ate gulimu obunyama ayinabwo obwagala omuceere guli n'akanyama kaamu, noga nti inna lillahi bano nga batugezesezza. Kati kyobwongo ne bukugaa nti ebimu ekkanzu ekweyimirire akasoda katatandika okuteeka muno ogenda okola tuli watermelon agitadde waggulu ku muceere ebugube ate nga badde banoonya bunyogovu yandesebyokya kale katubonebonere wano tulya oba okiteeka kyeŋŋamba kaakati aba akyatandika okulya ne bamuyita ayingire kazi n'amuyita muallim mustafa labaik jangu eno n'aleka olusozi lwe n'abuuza nduwane waga nti agenda nemmereyo maama tubonyebonye naye tulina gye tujja okutuuka, batugaye kulu washrabu hanian mulye munywe mwekulise mwekulise ndima aslaftum fil ayami lhaliya nnakuza ensi mwabonaabona n'ebyendya. Omuntu yeerabira sayizi y'olubuto lwe nga tuli ku mikolo aba yakabulumaalumako nagandi bane ani gwembiwa bino waleese byaki ebijjuddewe yeekomeredde obucupa bwa soda buna kati abuuzakanaakokutaano munne kyava mugawunuukawa mukazi weeka nagandi wamma
akone kake mpale mpale muri mu mujude ikanzu ejude anange Allahu akbar bir munasaba jotu abadde mukuzika nina kyenayizeyo bagenda ne batuletira abaana bamulekwa nga bantu bakulu batubuuzeeko naye nga bambadde bubi mu Buganda nazzikuno nga abantu bafiiriddwa baabanga n'ekkanzu gye bambala naye oyambadde bikalu si awo wokka wonna mu Buganda si kirungi ne bweba muntu mukulu ng'ozze okwogera mu bantu ky'ova olaba bwe twabanga ku buko waabangawo ekkanzu ezikira ki kubanga empale z'ennaku zino tezijja mu nsonyi z'abantu empale abantu ze bambala si mpale bambala ebingoyi nga zibakutte ne zibakukunaliza mu bantu oyimiridde oyogera abantu batunuulira zipuyo ate mulimu ebiyungu ebiteefuga njogere kindeke kikankoma awo muganda omutuufu tamalaayo abasoga bagamba akobera ayidi tamalaayo omuwarabu n'agamba nti al aqilu w'amagezi takfihi lishara ne bulazabulaza abategedde nti kyogamba bannanga abantu abavuvunaanyizibwa nga mugenda ku buko okuziika muteekeemu ekkanzu muwe muka muwe mula ekkanzu kyambalo kya wano era mu bimu ku byakiteekesaawo ku mikolo byebyo obutawemula mu ki oyambala n'obeera ndi olabika bulungi decently ekkanzu tewemula byonna ebigenda mu maaso bigwera mu kkanzu muli naye naafi simanyi nti oba nyinza okutuusa ku kyenjagala naye bwe tunaaba tufumijja kubuuza kumalu nti nali ntegeezaki wasabbihi bihamdi abaana bambala engoye nga zibakutte nnyo guno omulembe ne zibawemula nnyo aye naffe ne tuwemuka nnyo ayimbi mbantu ayogera oba okufunayo ekkanzu egenda okuziika bweba omanyi nti onooyogera mubaki osigaze ekitiibwa kyo naffe tusigaze ensonyi zaffe simanyi bagayira abitegedde wakafa bihi allah akumale bidhunubi ibadihi khabiran nti buli zambi abaddu be amazambi g'abaddu be agamanyi nnyo n'okusinga bwe bagamanyi bakagakola wallahi ge wakoze eggulu wageerabidde naye rabbuka layadhillu wala yansa talina kyeerabira nti kikumale allah okubeera nti amazambi abaddu be byoli kye bamukola ejjoogo lye bamujoogamu lyonna alimanyi n'okusinga bukali abajoozi gwe mwesigamireko mutendereze naye mukakase nti buli kyonna kye wali okoze nga kya bujoozi akimanyi gwe wakyerabira ye teyeerabira ate tewali kimubulako buli kimu akimanyi bulambalamba okimanyi bulungi nti tumujooga buli kaseera ati netwerabira kati n'abaana kati tebakyakikweka baga tugenda kujooga naye oliza bajoogana naye kugaba wano jjo bagenze ne bapangisa eryato bagende bende abagagga ne bejjamu izimbaatha ashkaha faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqyaha eryato lye mulinnya lya allah nebyemugenda okunywa eri mwali giziki agafa kadhabuga katugenda tujoge faakaruha nerisimbula fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha n'abalyawo olulya lwewunyisa abatagenze wala yakhaafu okubaaha teyatya banaagamba nti katonda tetumutegeera oba tumutegeeratati alidde bagagga bagenda okwenda ku baana b'abantu nga bagga tugenda kujooga dagaga omugenda okujooga mumumanyi nti tumumanyi
muna atuka ntutuka bali eri bamaze nokwa robuliri kabali wote bugenda ndoza nagamba ki bwemu yakira kuma chanti ee babadde bakinda kwa kujoga Allah Allahu Akbar rumunva wano ngende yabana banzunza anti tutambuze obusira ngate bapangisa ka hoteli kali ku Nairo hoteli eri ku Nairo ne wallahi ngiringe eri mu kibira ekiri ekibira ekikole uyita buyishi mu miti okutuka mu kujuraga anaga abana bali dubula awa uko kukira wenyine kire eri mu muwulira alekana ngendo mu muri mu bulamu Allah obulamu la ilaha illallah bana bayidu ngane muri mu kabira nenge kibira kikole kibira kikole kiri ori gino naye nga batendere kibana kulane tutambuza kashika lya wa wa abazungu bali muri ni kigana ova mu kibira okuteeka omutwe mu nju yo Allahu Akbar nganti kale weshigamira Allah ya manyama zambigo ni wallahi tujoga Allah mulimu na mazambi kotasobola kubulira bandu nga zambi lyo dene anti okoze sa nyoko okoze sa muwalao uli kuchisia go meketa umeketa muwalao ni mutabani ati muwalao anafuna uroboto arushi ya Allah ikebi nini Wene mama wo mwaka kita ni mumutuga nafi ya wira dalambulago bano baninga bakutte maguru maguru mama na ali taka ambini musarangi mbuzi ya dhahia mchana mkawa eish mchana mkawa ni mumu ni mubi kantu afiridwe mswa tulipakara mwana yatakita nakati bachata abantu battira dalira bakazi Allah yagamba anti inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum abana bozadde bwe batunulyanga ne mukazi we nti tewe maranga abo bwe aduyi baba soka abo siba kunonya tofulume bweru ngononya baduyi soka tuni mama abana na abana be batuke kiseranga siba kyali bana batuke nga baduyi ndoza nafi yonyogero kira muzeya kyasura yeke wamu